abujja kubango bagwa kompolampola ebifaananyi sibirabyeko naye amawulire gasinza okunsurprisinga gamperezeddwa Apollo wano ku ttiimu Omusunsuzi nga bagamba nti breaking news after a successful campaign for the She Cranes head coach Fred Mugerwa resigns. Why? Kulumala abaana bonna basambye bulungi ayene kati yesinga mu Africa ate kabula kabuze kata tugende ne mu mu semi finals nene tutasobola nene voima ne balwana omupiira ogwasembe bakwe South Africa ne bafuuka Africa's best tutegeragana kati ate ya breakings huyo omusajja ng'ayogera ngagamba after successful campaign for the She Cranes head coach Mugerwa resigns reasons agamba I am not paid any salary and people continue to abuse me. If I was receiving salary I wouldn't mind. Hawa sina kasala nakamukenfuna msajja mutufu kati fola evuma je batuvuma neba mu sente ze abantu evuma je batuvuma mu inzo ganti fulu figa afuna milioni 10 oba 2 oba 4 nandi bade sikera musawa 10 kujja no nebuwereza n'ekintu okyagala newe omusajja nosanga omuntu akuvuma mwemulina sente zaffe mwemulina sente zaffe abamu talina na tini namba naye abolooga bana musajja I can't believe this tolina na tini namba uyo alekulira bwatu yalabise sente za mwiwa musalo sente zaffe n'okitunuulira bwatu yalabise ng'agamba omusajja mutuufu omusajja abantu bamulaba mu kifaananyi kyalimu n'okukola nnyo n'amaanyi balowooza alina zaalya maybe azija namba zadde b'abaana kankubulire ttiimu agikomeza agambe She Cranes was ranked first in Africa tukikugambye wano mpapula z'amawulire and fifth in the whole world after a stellar performance at Netball World Cup in South Africa which concluded just 2 days ago. Oluvannyuma lunaku 2 abaana bakoze bulungi nnyo. She Cranes eno atabimanyi n'agikulembera yennyini bamugoba. She Cranes is under Uganda's Netball Federation, whose president Sarah Babire Chityo is currently suspended for alleged financial impropriety. Nebo ogenda kitunulira nga bamunyigiriza bunyigiriza yali akayana sente tebazituwa ate mufo ky'okubonereza abamujjako sente bintu tibo kyatukubira bigambo ate yeguba kuba ekikono ne bamujjawo maybe senga yali akyali ni control omuntu ono kuba she's a leader neno napa kulebede bulungi nnyo abagamala ttiimu eri Brigadier Flavia Byekwaso her deputy is now in charge. Brigadier Flavia Byekwaso tukugamba we bali nnyo omujje mwakomeza Uganda Cranes tugamba tubadde tusubira genda maaso naye nabalaba omusajja kitaka yali South Africa n'abatulaga nga bakayana twajja eno senga twajja nga twetegese bulungi ate twandikoze ekikopo twandikitutte ng'agamba nti tebafuna we batrainingira bagwa ku ssomero eno bakatende si katende bana malebi na kirebe essomero international school gye bagwayo nga banafasite ennungi ne basaba mu friend basaba friendlies Minister of Sports yani si mama mama bajawula Minister of Sports yani musajja erinnya ndyerabire he's from the north katulate tumayina kumumanya lwaki bakiwanda mu abasuba betumanyi betusobola okutuukirira yeogwang ali musajja w'emambuka eyo kakati tumayina mumanya kakati mumanya naye abasajja abandi balebera Prime Minister of Sports we bali wana abagala sports ate nga babimanya ate nga basobola okubirowooleza abasajja bajonise Kisegawa Segawa yandibadde asobola okufuna Ministry of Sports n'agitambuza bulungi nekiwanda yennyini kiwanda mwamukwata ne mumuteeka ne mumuvuluga yerwaki nze ombuuka nga ngikwatako eyo nesigisoboleeyo waliwo wepanka tebakukuba naawe empalana ziyaliyo dangamu mupankire ebintu ebisinga okunuma kati omusajja omulaba akola bulungi abadde akola bulungi naye watukira okuleka ekintu kyakoleredde nga payini gyayitamu togimanyi ate nga abantu bebamusuubiramu kiringa bolaba Miss Kigundu amisi evaayo nakwata ssente ze mu mpale ye zeyandizi kapeti yokayoka gyali mu kuteekamu ezimbako edisatu just a carpet yoyo minisita waffe zibale simanyi namumanya owa sports yoyo naye lwaki tatereza tomanyi nalinnya lwaki tatereza okwanga mukugambye lwaki tatereza kintu ekyo ladies and gentlemen kakati ogenda kulya mbuguni bagiwata sente west lwaki aba netball temubawa sente ebintu ebikolera eggwanga Cranes mugiwa sente nnyingi nnyo naye terina nekyekola bano ababalazeeko ne basobola okugenda ensi yonna mwami Kibuka muwagizi bwabwe
naga lwaki abantu yawula mpira gwa bawala guno nga mulungi muzibu omuntu anajja patakatekayo omwana omulala akwata omupiira agubake tewali facilitation tewali what and what omusajja atoba okulaba nga tiimu tukomyewo twogere n'abakulu ab'ensonga wano Jeno Nalweiso mumutikke ebintu bimeka mumuleke Jeno Nalweiso ayina ate gwe tumanyi Jeno Nalweiso gwe jjajja ku myaka nyineze si jjajja mumuleke ng'abeera sisita wange gy'emyaka gyange Jeno leka mmale omukye mugamba tomutikka migugu Jeno Nalweiso tiimu yiyo yakomyewo Brigadier Flavia naye ali well placed mukole entegeka bagenda basinkane ku his excellence maybe abaana bano banafuna ku base enene n'omusajja n'afuna n'omusajja naye ne bamuwa ku baasa sente ajja kusigala nga azibanja ne mukola entegeka